Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba ebisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko ak'amagezi akamanyikiddwa The Council of Wisdom mu Lunyanyembe, saba tukole ekikoowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano nga fuula ow'eddembe, osobole okubeera ng'otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, asinaba kubeera nga ntandika ebbaluwa okuva mu kakiiko ak'amagezi. Basamize bangi oba bantu bangi abaggwamu amaanyi nga bagamba nti ensonga za lubaale teziggwa. Lwaki teziggwa? Teziggwa lwakuba nti tuzze tuzitambuza mu bubi nga tunoonyeza lubaale wabweru waffe, naye ate nga lubaale atudde munda yaffe. Buli kintu kyonna ekyawandiikibwa mu bitabo ebyo bye muyita ebitukuvu lugendo olutudde munda yaffe. Kyova olaba nti nno amagumba 33 Yesu muganda waffe ge yawanga, emyaka gye yawangaala gava mu magumba ag'enkizi ezitudde munda yaffe. Kitegera, amagumba ago ag'enkizi ge gatuddemu amazzi agakola obwa ssezzimu bwo. Kitegera, amazzi ago ge gakola ekkuŋŋaaniro erya emizimu gyo gyonna gy'ozosaasaanya, si ku sseŋŋendo eno yokka naye mu cosmos yonna ne multiverse zonna z'ozotambuliramu. So ebiseera ebisinga obungi tuzze tutereeza lubaale w'ebika, naye ne tutategeera nti lubaale atandikira mu nda yaffe. Ggwe kennyini olina okubeera nga weetereeza, ng'okola ekyombo kyo, nga otereeza amayengo go, ng'otereeza omutima gwo, kikusoboseze okusobola okubeera nga tokozesa bubi maanyi ga bajjajjaabo, kubanga omutima gwo gutukuziddwa. Buli w'otukuza omutima gwo nga omanya kiki eky'okukola, nga oyoza obukulenge bwo, kye muyita chakra system mu Lunyanyembe, kiba kitegeeza nti obeera tewakyaliwo muwaatwa gwa kizikiza n'ekitambo ky'okusobola okubeera nga kikufuga. Kiba kitegeeza nti nno omulongo wo ow'Omwoyo Omutukuvu y'abeera mu mitambo gy'obulamu bwo. Ensonga lwaki buli kinnoomu alina okukola omulimu ogw'okudda mu nda ye asobole okubeera nga yeetereza. Bajjajja b'abaana, empewo zitandika okubeera nga zikutuulako, tolowooza nti kiwedde. Buli w'okola ki, w'ogayaala, manya nti nno amayengo gasobola okubeera nga gakukkiriza ag'ekizikiza. Ate jjukira nti abantu abalala bonna abajja mu mbuga yo N'osobola okubeera ng'otuuza ensonga z'abajjajjaabo jjajja baabwe, kiba kitegeeza nti nno obuvunaanyizibwa obw'ekizikiza ekitudde mu bika byabwe nabwo bukulumba. Ekitegeeza nti nno oba olina okukola extra effort okusinga naffe ffennyini n'abalala bonna abalala, kubanga ggwe attacks ezibeera zikulumba zibeera z'amaanyi. Bwe kibeera nga ffe tukola ekyombo mulundi gumu, bw'obeera n'akadde ggwe jjajja w'abaana kyandibadde kirungi okole ekyombo emirundi ebiri. Lwaki? Nti nno ggwe obulumbaganyi bw'oyina bubeera bungi okusinga ate aki abo b'obeera oyamba. Kitegera? Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuzze tubagamba nti eky'obugagga ekisinga ku sseŋŋendo yammwe ge magezi, era nga mugayina. Abaagalwa, yemmwe kya bugagga ekisukkulumu ku sseŋŋendo eno, kubanga mumanyi amaanyi gammwe nti ye kwagala, ye kitangaala, ge magezi, gwe kutegeera n'okumanya ago agabakola. Weebuuze ekibuuzo kino wammanga nti otambulira mu kumanya okwo nti otuddemu eky'obugagga ekisukkulumu ku sseŋŋendo eno, era oli mwetegefu okubeera ng'endabayo etambulira mu kirabo kino ekisukkulumu mu lubaale, ekirabo ekisukkulumu eri sseŋŋende eno gy'otuddeko, era nga mwenna ng'abaana b'abantu mukiina. Abaagalwa, mutuddemu amagezi mwe Abaganda gwe muyita omulongo kasowole oba omuzimu gwammwe. Mutuddemu okutegeera n'okumanya. Kino mwetaagisa mukitegeere, kibasoboseza okusobola okubeera nga mwambala ekitangaala kye mulina okubeera nga mulondako, kubanga weekiri. Kino kiba kitegeeza nti eddembe n'okukkaanya, essanyu n'okwagala, omuyiika n'obulamu obw'eddembe obweyagaza bubeera bubeeyunira, kubanga byonna mubiyina nga bitudde mu magezi gammwe. Byonna mubiyina. Mwebuuze, mutambulira mu ntegeera ey'amaanyi gammwe? Mukimanyi nti yemmwe batonzi bw'ensi yammwe? Mukitegera? Abaagalwa, mulina ekisumuuzo okusobola okubeera nga muteekako n'okubeera nga mukomyawo ebyo byonna ebyali byasoba, byonna bye mwali mwafiirwa mu nsi yammwe, kasita mulondako okubeera nga kibeera bwe kityo. Mulina eddembe okutonda ensi yammwe n'ensi y'abalala, kasita babeera nga musazeewo mmwe kennyini okubeera nga mwetereeza munda yammwe. Buli lwe mwetereeza, muwa olukusa abalala nabo okusobola okubeera nga batereeza ensi yaabwe. Naye mulina okulondawo kiki kye mutonda. Mulina okulondawo ki kye mutonda wamu n'abalala. Mulina okutegeera nti mutuddemu entegeera etakoma, nga lwe luyimba olutukuvu olw'obutukuvu olutudde mu butonzi bwammwe. Byonna mulina obirondawo. Kitegera? Ebiseera bingi tuzze tubagamba mujjukire kiki kye muli, mujjukire amaanyi ge muyina, mutegeere ebitundutundu byammwe ebibakola. Era buli we mutegeera kino, kiba kitegeeza nti akazannyo kaba kaweddemu. Abaagalwa, tuli wano okubeera nga tubatereeza nga abakama abagezi, nsobole okubeera nga mutegeera nti omuzannyo weeguli, era nga musobola okuguzannya ne mugunyumirwa. Musobola okuzannya omuzannyo guno kubanga gwawangibwa kubeera nga gubanyumira, gwabawangirwa kubeera nga mugukozesa okutonda ensi gye mwetaaga. Mutuule n'amaanyi gammwe ago, kibasoboseza okusobola okubeera nga mutambulira mu ssanyu okusinga lye mulina mu kadde kano. Gwe kennyini weegambe nti neetaaga okwewangamu obulamu buno bwe buti ne bwe buti ne bwe buti. Kino kitundutundu ku kittavu ky'entegeera yange ey'obulongo bwange obwakasowole oba obw'emizimu gwange. Kitegera? Abaagalwa, tuula mu maanyi ago, tuula mu ntegeera eyo, omanye kiki ky'oli, omanye nti oli ekyo ky'oli, omanye nti ndi ekyo kye ndi. Kitegera, weebuuze kiki ekitannyumira mu lugendo lwange, nsobole okubeera nga nkyusa endaba yange era nkikozese nga nkozesa ekirabo ekisukkulumu eky'ekikula kyange ku sseŋŋendo eno, nga ge magezi, kwe kutegeera n'okumanya, kwe kwagala, kye kitangaala ekitudde mu buli kinnoomu. Byonna mbiina, byonna mubiina. Kye mwetaaga kwe kubeera nga mulondako biki bye mutonda. Okuwanga eggulu ku nsi, okutonda sseŋŋendo na ttimba omujja. Ekitegera kyangu kwogera, naye mulina okusalawo okutonda n'okubeera nga mwewangamu ebyo byonna bye mwetaaga nga mukozesa amaanyi gammwe ag'omunda. Luno lugendo lwe mwajjako era nga kya kitiibwa ekitenkanika okusobola okubeera nga muli mu lugendo luno lwe mulimu. Byonna weebiri ku lwammwe. Nga bwe mweyongera okubeera nga mwekkiriza n'okusobola okubeera nga mufuna amaanyi gammwe, kibasoboseza okusobola okubeera nga musengula mu lugendo lwammwe mu ngeri ey'amaanyi. Abaagalwa, mugenda kulaba ebintu bingi mu nsi yammwe nga omukisa ogugenda okubeera nga gubeewuunyisa, ng'omukisa ogugenda okubeera nga guleeta ebyamagero eri obulamu bwammwe. Naye ggwe kennyini olina okusalawo okubeera ng'obisembeza eri olugendo lwo. Ggwe kennyini ye ggwe atonda ng'okozesa entegeera yo etudde mu butakoma, ng'okozesa oluyimba lwo olwo olutudde mu butukuvu bwo. Mu Lunyaanyimbe kye muyita the divine symphony of perfection. Mumanye amaanyi gammwe, mumanye okwagala kwammwe, ekitangaala kyammwe n'amagezi gammwe, wamu n'ekitavu ky'amayengo agabakola. Mumanye nti byonna bitudde mu butakoma. Mumanye nti kye ky'omuwendo eky'obugagga kye mulina eri ssengendo lyammwe, g'entegeera yammwe. Byonna mubirina kasita mukkiriza okusobola okubeera nga mubifuna, kasita mubikkiriza okusobola okubeera nga mubijaguzibwamu. Kyekigenda okubeera nga kibayamba okusobola okubeera nga mubeera endabirwamu ey'ekittavvu eky'amayengo amasukkulumu agabayamba okusobola okubeera nga mutinta mu lugendo lw'obutonzi bwammwe. Nga bwe tuzze tubagamba, tetulina kye tusobola kubeera nga tubakolera okuggyako okubeera nga tubayamba okubeera nga mwejjukira kiki kye muli n'okubeera abaweereza, kubanga ekyo kye muli, ekyo kye muli abaagalwa. Mweyongere okubeera nga muyingiwala mu makubo gonna nga we mumeruka mu kubeera nga muyingiwala mu makubo gammwe ag'okubeera nga muyamba n'okuweereza eri abalala, kubanga ekyo muli. Abaagalwa, tusobola okubajjukiza ensi yammwe ng'abaana b'abantu. Tusobola okubajjukiza ensi yammwe nga ensi eyeetuddemu abaana b'abantu n'ebisolo wamu ne senge natimba nga etinta era ng'ekulaakulana. Kubanga mwajja wano musobole okubeera nga mwekwata ku mikono mwenna nga abantu, ebisolo wamu ne sseŋŋendo, musobole okubeera nga mukulaakulana, kubanga ekyo kye muli. Y'ensonga lwaki muli wano. Y'ensonga lwaki obutaffaali bwammwe bwonna butuddemu okwagala okusukkulumu eri abaana b'abantu, eri ebisolo n'eri sseŋŋendo na ttimba yennyini. Mulabe buli kintu kyonna ekiramu era ekitudde mu butonzi nga kitambulira mu kukkaanya, kubanga ekyo kimuli. Entegeera eno etudde mu butaffaali y'ekikula kyammwe, naye mu byonna mulina okusobola okubeera nga mukkiriza entegeera eno ebambale. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.